kati no nze ngera kubulira kintu kino njagala mu kijjukire bwe kibanga kituuse ekitegeere nti olutalo olugenda okuddako sinzigga olw'amaanyi lugenda kubeera wakati wa Bobi Wine ne Joel Ssennyonyi ate oludu luyinza kusingako n'olwampuuga ekitegeere nkikubuulidde njogerera wano era olw'okuba nkyogedde engeri gye mubusalamu mu buweereze bambi ba Bobi Wine ne Ssennyonyi bakole kyonna ekisoboka okukiziyiza kireme kubeerawo naye bwe kigenda nga bwe nkiraba wimayi ina bwongo olutalo lugenda okuddako lwa Ssennyonyi ne Bobi Wine okwongerako ku nsonga ya Ndugu nti no twalaba kefu this way yatandikira yayita mu honeymoon n'etuuka ku climax nga tebadde na ntalo nga sino naye ate Nuupu zijikedde mu honeymoon okuva Mpuuga tulabye Kibalama ntalo kati Mpuuga Ndugu wa predictinga tituyinza okulaba ekya Ssennyonyi possibility weri ku bino byetuzze tulaba wano from Mpuuga agenda kusanyawo Bobi Wine n'ekibiina kye tumulinda olutalo lwa Bobi Wine ne Ssennyonyi ate ddo lugenda kubeera kasiggu nnyo n'okusinga ku lwa Mpuuga ne Bobi Wine ne nkwana omuwala n'ongamba tagenda kukkiriza nanzikiriza ne mmusaba okunfumbirwa n'ogala tagenda kukkiriza nakkiriza ne mmusaba ntwaleko mu bakadde abamuzaala n'ogala tagenda kukikkiriza n'akikkiriza ne mmusaba nzaalire n'ogala tagenda kukikkiriza abo abawala abalungi tebazaalira busajja bubi n'akikkiriza n'anzaalira kakati olutambiro olukyuseemu balowooza banaawangaala alowooza yasosa okufumba mu maka ago oba alowooza yasose ku mukyalo oyo era bagenda kwawukana ne bwanaamuzaalamu abawala bataano obunabbi bwo kasita buganira ku fulo esooka toyinza butuusa ku fulo yakutaano kubanga fulo esooka nyangu nnyo yakuyimirirako kukola obunabbi bwo kubanga temuliimu kuwalampa naye olaba nayeekulemeredde toyinza kulagula biri waggulu ku fulo yakutaano ate by'otannalengerako olutalo lwa Mpuuga ne His Excellency Bobi Wine oba n'abantu abanyigirizibwa nga mubadde mwalutondawo lubadde lwafuna abawagizi n'abavujjirize era abakumamu omuliro nga Mpuuga ne bw'aba apowa nga bano bamuteekamu essuubi nti ogenda kuwangula nga Mpuuga ne bw'anaaba alegeye ennanga oba asuula ennanga nalabyeyo ba Stanley Ndalula ngate Stanley Ndalula analyst mulungi nnyo n'amala kugamba nti ŋŋenda kuwangula Bobi Wine osanga ayina kyalabye ky'atayagala kuŋŋamba nzika neeyongera effata musajja mukulu nga yeeyongera kunama kaakati omaze okukitegeera nti musajja mukulu akunamye yeeyambudde asigadde mu pajama yokka nayo banaatera okuzijjamu tayina kiddako oba okiddako kyakufuluma kibiina kye mwagamba kyagenda okuwamba oba kyagenda okusuula agenda atandikewo ekikye kakati naawe tukuyite nabbi era tukkirize nti ne bino by'olagula binaaba bituufu olabye abaagalana nga bayombagana balwanagana n'olagula nti omwagalwa omu agenda kusaanyawo munne naye nga teweerabira babadde bayombagana era ng'obubonero obuleeta okwesanyawo bwerambye bonna buli mu kulabika buli ku ngulu buti bwesengejjeza nga butto oba ng'ettondo lya butto oba ery'amafuta mu mazzi amangi naye era mwana watto obunabbi bwo ne bugaana okutuukirira kati ogenze kubaagala n'ababi abawuliziganya obulungi abateesa obulungi kw'oyagadde okukolera obunabbi ng'obwasoose bwagaanye bw'obeera nabbi oli nabbi wa bulimba nga bujingo era njagala okukubuulirako nti bw'ogamba nti negundi bagenda kwawukana oba ekiseera kigatuuka temulaba nti wabaddewo olutalo wakati wa Mpuuga ne Bobi Wine naye ate mulinda olwa Ssennyonyi ne Bobi Wine obeera tolagudde mu by'obufuzi temuliimu mukwano gwa lubeerera era mu by'obufuzi temuliimu mulabe wa lubeerera ng'oggyeko Museveni kakati bw'okeera n'okola obunabbi nti gundi ne gundi bajja kwawukana ng'ate olwedde n'abadde atudde mu kifoono gwe yaddidde mu bigere era yavuddewo bayawukanye bwawukanye obeera tolagudde toyinza kugamba nti mu maka ga gundi mukyayinza okufaamu omuntu naye ng'olabyemu omulwadde obeera tolagudde sigamba nti kisoboka God forbid ekya Ssennyonyi ne His Excellency Bobi Wine okwawukana naye ate era bwe kijja si kyekintu ky'oyinza okwekanga ennyo bannange baawukanye
Olaba abaagalana basobola okwawukana. Naye ate bano bannabyabufuzi oleeta otya obunabbi nti olagudde tesaawa yonna bagenda kwawukana. Naye ng'obunabbi bwe bwali baddemu useful singa obwasooka okulagulwa bwali bwatuukirira. Nabagamba nti mwegenderezanga nnyo omuntu alowoozebwa nti tamanyi kintu kyalimu. Nkiddamu. Mwegenderezanga nnyo omuntu alowoozebwa nti tamanyi kintu kyalimu. Olaba omuyimbi ogwe bayita Eddie Kenzo. Nyinza okuba simwagala ne ŋŋenda mmuwa credit nti amaanyi ge gaali mu kunyoomebwa kwe. N'agikuba City Alos nti ayimbidde baana. City Alos neefuna nomination tajja giwangula. N'aleeta BET akomye kweyo. N'aleeta n'endala n'endala sirwakuba nti bano abaagambanga ntajja giwangula oba tajja kibeera baali tebamwagala oba nga tebamwagaliza. Naye baali bamulabanga tasaanidde nga neyo platformu gy'alinnyeeko tagimanyidde. Naye ate mwana wattu yasobola okukola ebyamagero okusinga abayimbi abaasoma, okusinga abayimbi abaluddewo, okusinga abayimbi abaakuba akajji ku international scene ne bagenda ne bakonkonayo naye omunyago ne gubalemerayo. Eddie Kenzo n'aguleeta mussaamu ekitiibwa olw'engeri eyo. Weegenderezanga nnyo omuntu alowoozebwa nti tamanyi. Weegenderezanga nnyo omuntu alowoozebwa nti tasaanidde. Weegendereza nnyo omuntu gw'olowooza nti ekyo kyakola atungirira kitungirire. Waliwo omusajja omwogezi yali mwogezi mulungi oba akyali mwogezi mulungi simanyi, baamuyitanga Bajjo. Nali mukwano gwabwe ne Abitex. Ne Bajjo teyagendako ku seeti ya TV oba eya radio ng'agenze kwogera ku byabufuzi, ng'agenze ne kyalina okwogerako. Yatungirira ng'omu ate mwana wattu n'osanga nga bipointi bye biramye. N'avayo n'omuga kino kitungiridde otya? Era oluusi yagendanga ku seeti asiina byakwogera njogereyo ki? Olonze munaye ndi amaca. Sikkirizibwa kuyimirira mu kamera dde okutuula ku muzindalo gwa radio ng'abakulu boogera. Naye nga Bajjo ye muntu gw'ogamba ogenda vuga bw'oti. Ogenda okwesanga ng'atungiririddemu ebibye ng'emboozi ekutteyo. Weegenderezanga nnyo omuntu alowoozebwa nti tamanyi. Weegenderezanga nnyo omuntu alowoozebwa nti tasaanidde. Omuntu gw'olowooza nti tamanyi, tayina experience era tasaanidde, asobola okukola kyonna mu mukisa Mukama gwe yamuwa okulaga nti asaanidde. Ate mwana wattu ne kikwatayo. Omuntu atasaanidde mu maaso g'abantu Mukama Katonda y'aba alwana entalo z'era y'aba amuggulira amakubo g'era y'aba agalima. Era y'amutuusa awantu enkya n'omubuuza wakikola otya? N'akugamba ekituufu nange kiri nti simanyi. Wano weegambira nti talonda bayina bisaanyizo era talonda basaanidde. Wabula alonda abatayina bisaanyizo gwe boolaba nti tebasaanidde. Ye n'abeeweera ebisaanyizo era n'abafuula abasaanidde. Kakati bano abasajja ba analisti ne bannabyabufuzi balowooza Bobi Wine mwangu. Era tolaba bawaanika obusungu buno ne bampuuga obusungu buno. Beebuuza Twamegga Kirimanyi eyakolako ne Museveni. Omuyekera Dokita Besigye eyali amanyi ebyobufuzi n'okubizannya kana akalenzi katulemerawo katya kubanga mu kujja balowooza nti bazze kulwanagana na muntu wa bulijjo atalina kyamanyi. Ng'ate emabega balina background ennungi ku by'okusaanyaawo DP ewedde. Bamawu baali bamanyi ebyobufuzi. FDC ewedde. Dr. Kizza Besigye ategeera ebyobufuzi n'ebyobukulembeze. Balowooza nti kwono Bobi Wine bagenda kuyisa mu jjenje kkalu. Nkubuulira. Katonda asobola okukulonda nga tosaanidde era nga toyina bisaanyizo. N'akweweera ebisaanyizo era n'akufuula asaanidde. Ekituufu kiri nti Bobi Wine ali predictable. Bobi Wine tateebeka. Gwe ekyo ky'onyooma ng'obunafu bwe tamanyi bya bufuzi. Ate mwanange mwemuli amaanyi ge. Ekyo ky'olaba ng'obunafu bwe mwemuli amaanyi ge. Gwe bw'omutunuulya bw'oti n'onyooma n'olowooza nti talina kyamanyi, ogenda okwekanga atalina kyamanyi ng'akuyiringuludde ntiyo. Njagala obategeezaako. Si buli eyasooka e Kampala
nti yasinga obugagga waliwo abaamusooka nga baavu ku ye eyajja oluvannyuma ate ne wabaawo be yasooka nga bali bulungi ku ye eyabasooka ebyobufuzi tebiriiko mumanyi tebiriiko experience byetaagisaamu ekibuli n'omukisa gw'omukama Katonda ogutayina buyinike. Njagala obategeeza nti Bobi Wine tateebeka. Bobi Wine ali unpredictable. Simanyi oba buli kyakola akikolera wansi wa kumenya kwokungi oba akikola wakati w'okugaidingi bw'omukama Katonda. Lwakuba ate n'omukisa bwepo ne guidance y'omukama Katonda esanga yeetegese. Era ngenda kubazzaayo ku oyo Eddie Kenzo. Bwe yawangula BET Award mu mwaka gwa 2015. Waliwo ekibinja nga mwe muli ne mukama wange owa Gagamero Bebe Kulusali. Abavaayo ne boogera, kabadde Kasima tagenda kusobola kukikola. Just Kasima kamutomedde. Nagamba Bebe Kulu n'amaaso gange gano n'emimwa gyange gino nga mutunudde maaso. Ne mugamba omukisa gugwira yeetegese. Amagezi gaakozesezza okukwata omukisa guno kubanga bangi gibayitako. Gwagenda okukozesa ku mikisa emirala kubanga Mukama Katonda akyagimwongera. Kasita amulaze nti ogusooka asobola okugunyweza nti ddamu. Weegenderezanga nnyo omuntu ayigidde ku mulimu by'akola. Omanye era nti bagamba mwe nammwe ab'amakampani abagira abaana mbu oyina experience ya myaka emeka. Soko tubulira experience mukwano ndeke experience njifunire ku mulimu gwo. Omuntu ayigidde ku mulimu abeera wa bulabe nnyo. Eyajja ku mulimu nga talina kyamanyi bw'ayiga abeera wa bulabe nnyo. Y'ensonga lwaki poota abadde apootera ba inginiya abazimbi ate bw'ayiga okuzimba abeera wa bulabe nnyo. N'okusinga abo ababisomye ku Tech e Nansana. N'okusinga abo ababisomye ku University e Makerere oba e Kyambogo. Oba ewantu ewala wonna. Kabeere makanika eyasitulirangako makanika ebyuma. Bw'ayiga okukanika ate abeera wa bulabe nnyo kubanga abeera ayigidde ku mulimu. Nzikiriza nti kale Bobi Wine ayinza okuba yajja tamanyi. Naye by'ayigidde ku mulimu mfofoolo era akulaze nti asobodde okumegga abalowooza nti bali mu megga. Asobodde okuba abaali balowooza nti be bakabejja mu byobufuzi era be babitegeera nga ne banabba ssente omuwi w'omusolo tebagenda kugambibwako ate maama bamusiiniya. Bo beetwala nga bamusiiniya kivula ababadde bakola ebikolobero olw'okubanga bamusiiniya. Era eno generation we yajja balowooza ate eno bagenda gitegeera nnyo y'abavubuka bali dense they know nothing about politics. Tugenda bategeerera era tugenda kuyisa mu jjenje kalu y'ensonga lwaki oli asobola okuddayo ebitaano ng'akimanyi nti mpaawo agenda mugambako nti okola kyate maama omusiiniya. Omuntu ayigidde ku mulimu abeera wa bulabe nnyo. Era akatabo Bobi Wine mwe yawandiika notisi ze z'amalosoma empapula azikuulamu aba wakitabo kikalu mwe ne mulowooza nti mumumanyi nnyo oba abateeramu notisi ezibawugulaza. Mwe ne mulowooza nti mumumanyi nnyo ne mutuuka ne ku mbeera epredictinga abanaamuggyawo n'abataamuggyeewo ebyo biganye kati muzze ku mukyala w'embuga oba mukyala muganzi muganzi Lwazza olw'okuba olwakaddulubaale lwakonye kakati mugamba ne muganzi Lwazza bagenda kuyomba ate bayawukane bubi naye nga mwali mwalagula nti muganzi Lwazza agenda kuntwalako amaka. Amaka nasobodde omugobera ddala nenteekamu mwali mulooza kaddulubaala agenda kungoba awaka. Amaka ne mugobamu nenteekamu omukyala omulala muganzi Lwazza kati bikyuse mutandise ne muganzi Lwazza tajja kufumba ate nga luli mwagamba kaddulubaale agenda kungoba mu nnyumba era sigenda mmusobola. Gye buvuddeko mwe bantu mwe beebamu mwagamba timweraliikiridde Bobi Wine talina gulaawundi. Bobi Wine banaawesa ababaka abiri mu kulonda okujja nkiwakanya ng'ekyo temukireetera mu mutima nti Museveni yakulembera akakiiko k'Electoral Commission kumpi kubanga yalonda akakulembera
Ya sala wanti wanatukuwea babaka wetuti. Walitu muwea babaka webati. Walitu muwea babaka webati. Wabulanga mchiete mtidimu perspective. Bobi wai ni agude ku ground. Ate mpuga against nechi wai. Ya kulazeko. Kamuli ya isemu muhiti. Ya kulazeko. Teka koti vio wete girizi. Kanula maso ulabe. Ground itachajiri na. Amani tachagari na. Kuground itachariko. Erawe chiba. Nga gawoba dosi zero. Okubala baba kabili. Walabika wali wajako ziremu. Nga wali otegeza baba kabili. Bwabibe erabia ground. Nga bia mazima na mwenkanya. Nga msame ni siya asala wo. Wawona wangula na wawota wangula. Kupi wai nina baba kebitano. Asobolo kubafuna. Ne paramenti yonna. Kangamberi mwa baka abaku nukiriza murukaga. Msefe ni asobolo funa kaba baka amakumi aga. In the actual sense. Kumange nsi yonna. Yajisina. Ato muntu. Bobo ya gala katondo automatically. O inakuita mu Yesu. Eya chawa Museveni ngo chalo ndaba MPB. Olimu guiwa daru. Kati nkubu ulida. Omusajja yakulaze konti. Ne ground. Acha jisimbie kama kanda mwemu beirao. Atandika mpuga agenda kusanya Bobi Wine. Saweno. Bobi Wine nesenyo nyoruawe lugenda kusiga kuluwa mpuga. Oruawe nga teruna singa kuluwa mpuga. Soko tuwe kuzalizatisi. Kulo wa soko kula gulani ya gendo kuluwa angula. Guli meka meka. Anko ndaula. Guli meka meka. Enoze yeko ya sagala kukula nikula. Kumango yogera with respect. Tovola. Toka kanya. Owendo woza yo. Okusinzira kungeri gejola ba mwebintu. Owo okusinzira kungeri. Jogu za mwebintu. Ne wenzi ya katambikano. Banonya negativity. Hayo gede chiku nopu kante kese nyanyine gondi. Bagenda kwa ukana. Mwe obunabibwe mukola sima nyangaba yuwe nieni bali. Bate. Obutatu ukirira. Eri sabole mwita kanisa. Luha chite muli zimbula. Mubu ukira chino mubu ukira chini. Mwagamba. Dini agenda kusanya Bobi Wine. Mwaka temamu waba yuwe nieni sima nyali bate. Dini unala ido kusanya Bobi Wine. Yane muka kasante chiwende. Ate olwasenyo njine Bobi Wine runa jadingo rede dini ya musanya umuli balalu. Nabagamba bino temubi manye. Olwasenyo ne Bobi Wine runa jadingo rede dini ya maradum musanya u. Kukoso vuna bia uso wa mbutano. Tebutu ukirira. Engeri jebuta toki ya mbadengu sama. Omule. Ebi obula guzisigamba ankostanu lenda ula. Guzikuli nakubuzi. Mkuwa bula buwa buzi. Nengamba ziri ya nyoli nganga. Zimuwa content. Ezite mayo. Dini agenda kuwa Bobi Wine amsanyo. Nchane zidja. Hautawala Bobi Wine nesenyo nyatendo lugenda kubeira. Kasi guato uluwachi. Ngorede dini agenda kuwa ya maradomu sanyo. Na yana tene siba nenyaru ansonga. Simu sobola. Kubite gira. Ngawe tubite gira. Kubanga temubeira yo. Musasa. Jibiwe sivwa. Waliwo mwami. Yewe chizaka motoka kawishi. Mpolisi ya wademu tawanya sima nyakaze misango. Na janja wabi ya zake misango. Na abalirida. Kakati akapaki nze kupolisi. Alese zino baganyo kamwa. Echavu demu. Kwe kukua tambo akadomola kama futa. Na agenda yoche motoka. Agumagezi matona aga koye vigere. Agumagezi matono aga koye vigere. Kubange bisumuruzo abaddobi lina era wajivuse nojijjawe babadde bamanyi nojitwala wogenzo okujochera okutekwa abadde kulaga butali bumativu bo za abadde mpewo za bwavu eziri mukufiriza nchimanyi okwecha wakubao nayo obusungu wabukozesereza wantu awatali watufu kumuli waliwo obudde wetugwetaga tetubalaba eh ozze ku moto koyocha. Obusungu bote bwavudde ku polisi bwavudde ku system nchamwe ino kuterezebwa. Olala bwulirango ogwase nawe leta ogugu naye kusawa eno nkulabange yakozesezza amaanyi mu kuyigga enkima gyotagenda kulyamva motoka wajjochesa
Tewali chavu dem. There is no outcomes mkuoche motoka. Eh? Na isinga. Baga amanti. Ah! Sawa wenu katichue de kama ambaya ni mbaya. Ya wacha me polisi na we. Ya wacha me temuli.